Namyalo Hajati. Namyalo yalese amagye negatukuba emiggo ne bakuba n'abaana amasasi. Aba nrm amasasi bageefumise bavumiridde Hajati Namyalo bagamba nti ayagala kukyankalanya kintu kyabwe ekituufu kiikino wabula omusajja yabalabula wuliriza katini nnyo nzije nkuwe byabadde bano beekokkola era bagamba nti munnaabwe omu obulamu biibino wuliriza. Kati gw'oli ghetto youth ki akolagana n'obusajja bateekawo ebikwekweto eby'enjawulo nga bakozesa mmwe lukuwakirabawa obeera waki kwoli ghetto youth nga tokolagana n'obusajja omukwano mwagugyewa kunyumya mboozi ki era obabuze batuma era kulasi naawe tujja kuwa Nze Colin ndi mwana ghetto structure naye olunaku lwejjo twali mukulonda kikomeko Ivan Kasalafu gwe tumanyi naye obwedda amagye gatukuba gatukuba ebigala naye kyetusaagina ddamuli ne Meja Kuteesa Hajati oyo afuuse ekizibu. Hajati wa sayidi bbiri w'NRM ate wa NUP. Hajati Namyalo Namyalo wa NUP ne NRM. Jeno Ddamula tuyambe ebisaala byatukubye embooko byatukubye ebigala. Namyalo atwesonyiwe. Kansala waffe omulonde ekikomeko Ivan Scorpion Shaba gwe mmanyi tewali mulala. Wa respect nti oli Hajati naye ebisingako awo ne Allah tagenda kusonyiwa ku kino nkigamba live bino bye mutukoze nedda bye mutukola nedda fenna tubeere ku pressure lwakuba mmwe tetugenda ffe tetuli baghetto dda ffe tetuli badaawa tuli basiramu naye tetuli badaawa. Hajati ogamba ogenze Maka, Maka ki gy'ogenzeeyo ng'okola bwe batyo? Ne Maka gye wagenda ddayo okole hijja empya bwe Hajati eyesooka esaliddwamu lwa nsonga tomanyi babonaabona bwe toli Hajati okuva na leero toli Hajati ate mu difo todda wamma Jeno Ddamulira mututaase Meja Kuteesa bami mutuyambe mukirwanemu mukyebaseeyo Meja Muhoozi Jeno Muhoozi mukyebaseeyo wakiri kale mukituwe tukikubemu engatto mukiteere baghetto ffe bekirumba tujja musaaza Hajati ojja saala Hajati ojja saala toddamu tujjonkera. Scorpion Shaba y'oyo omwami bambi musajja mukulu yadde yeesimbyewo ku akaadi ya NRM gwe bajjonkedde ne beekuba bo bennyini. Aba NRM amasasi baageefumise bo bennyini okwejjonkera ebigambo ebisongovu n'ebirala bingi nnyo bya happeninze. Kati kankuwe embeera nga bwe yabadde omukulembeze gamuwedde bambi naye omusajja yali yabalabula mpola mpola bajja kukiraba. Ofa ki ne n'abayaayi ogenze buli dipa abaye bakyesa twesa tebiri ebiri mbu baje tukubagane naffe bewandirese bona badogo baffe bona batabani baffe bade bagenda lwana nani olemereddwa mbu oleeta security ya muzeeyi mbu etukube muzeeyi ekyo ekikazi kyejjeeko tugenda kikubira eno wansi amagye go gatukuba amasasi gatutenga ensi yonna yonna eraba ng'oli n'ekyo ekikadde kigala kigenda mu Lubaga kigenda Lubaga eyawo gye kigendamu kale munonyereze munonyereze mu likodi kano akalulu twakoze likodi muzeeyi tafunanko babaka bafunye mu Kampala n'akalulu kafunye mu Kampala takafunanko naddala no mu Lubaga fe abataddeyo embeera muzeeyi n'afuna akalulu n'afunayo ne bakansala n'ababaka tekyamumalidde aze kulwana kansala we NRM gumwe NRM okola ngaani kikazigu kankubuzeyo akabuzo okola ngaani matako okola ngaani ogenda fa bubi ng'obonaabona ate tugenda kukuziika nja kuja nziike kubireko ne sente twesonyiwe ffe tubonaabona byaffe mutusibye byagana tetukyabba kati tunoonya mirimu naffe tunoonya future tube tubeerewo ng'abantu otwagaza ki kale tukulumbeko ku ofiisi yo tuwulire anti otunoonya tukulumbeko ku ofiisi yo tuwulire noleeta amagye gatukube ag'eggwanga ne gajjako n'amannya ku yunifoomu batukube ng'abatujju kyomukama nojja otutte kyomukama twakulabye kyomukama twakulabye tofaayo kasita onywa omwenge otambula amabaala tofaayo. So ekyo njagala mukimanye nti babakozesa bukozesa banafuya kubanga bazuula nti mwafunayo munnammwe abajuwa omutima gwe gukuba kyekimu nammwe ebirowoozo bye biri kyekimu nammwe ebyafaayo bye kiri kyekimu nammwe. ng'aba understandinga, ng'amanyi ebirooto byammwe era amanyi gye mwagala okugenda. Naye mwe bageto yuti okubatuusa gye mwagala okugenda, tulina okusooka okuwunzika buno busajja oba ebyakabi byammwe bwe bubirina. Amanya n'eddoboozi Kikomeko Ivan Namirembe Bakuli aka Scorpion Shabba. Mbadde nesimbyewo eno mumyuka mu lya nrm naye ate kyanewunyisizza nnyo okulaba yesimbye ku kkaadi ya nrm ng'ate abandibadde batusapotinga basapotinzeemu kkaadi za bibiina biri ebirwanyisa nup. Akalulu kabadde katambudde bulungi nga tuwangudde ndowooza n'obuwanguzi abadde teyawangudde naye oba amagye gaavudde wa twagenze twabadde tuli awo nga Namyalo asukumye amagye ge ne banne ne bagoba abawagizi baffe bonna bonna ku polling station we babadde balondera era ekyavuddemu mu kutugoba kubaddeyo n'akakyakano kandi ne bakuba ne munnaffe essasi. Baamukubye amasasi abiri omwana omu ku bawagizi baffe ate nga ghetto youth. Abakulu balina enta. By'olina okuyiga ku Nubian Li bye bino wammanga. Walukagga agamba nti embeera z'abantu ozisoma ozitunda erudda wa? Ekyo si kituufu. Omusajja ono Nubian bw'oba nga ddala okutte bulungi embeera ze nga mu busirifu bwe mu busirifu bwe asobola okufuuka meeya ow'ekitundu nga Nakawa nga tekivudde nnyo mu kunnyonnyola nsonga biki by'agenda okukola naye wa nga guvudde mu bondi gy'alina ne mukama we ate mukwano gwe nga byasukkawo ye yafuukira ddala muganda we. Kitegeeza nti bw'obanga okosa abantu bw'obanga okosa abantu olina okubeerako oba opulizavinga ne weerizaavingirawo nti nno ono sirimwogerako kibi olw'ebyo by'oba ojjukira gye muvudde mwembi. Omusajja gy'akoma okukula gy'akoma okubeera ng'anyoma. Bano kati bantu bakulu ddala Nubian munnange ne Kyagulanyi. Honourable. Once a honourable is always a honourable. Gye baatandikira mu fire base eyo mu kubaakinga omukulu era kuva dda ng'oli ye mukulu ye musukkulumu ne gye batuuse oyinza okunjulira nti bonna abaabavangako mu fire base balina we baawagamira naye bano bw'aba nga ono kati meeya era sitirwa bakibuukamu nga bukyali kati ne bw'obanoonya ne bwe babeera bafunayo bu handouts era tayito zaabwe tezisobola kweyongerako ne sizoni ya bu handouts eweddeko naye ye meeya agenda ku musaala agenda kukola kariya eyiye era n'okugatta ettaffaali ku kitundu ekyo ezo embeera singa bampuuga ze baakoppa n'Omugalatiya e Buddu eyo bandibadde bakyayina amakanda so si okwewaggula mbu nno bakole ekibiina ekyabwe. Dokita Tyamale waali era n'ekimuzunza buli wamu w'atambula kye kisiraani kye yava nakyo mu lubuto lwa maama we. Dokita Tyamale ekikuzunza ng'odda eno n'eri kye kisiraani kye wava nakyo mu lubuto lwa maama wo ng'akunaazisa n'empale ye ey'omunda. Kyova olaba totereera wantu wamu. Babizonto baakugoba lwakwana bakazi baabwe nakubabba. Ekyokubiri, Dokita Tyamale naaba ku bbombo. Dokita Tyamale owunya olusu olubi. Dokita Tyamale owunya ekivundu okuviira ddala mu kamwa mpaka emabega. Eh? Totereera wantu ogenda owunyera ogenda owunyera ogenda owunyerera wano ogenda owunyera ne kubukedde bajja kukugobayo. Ne kubukedde bagenda kukugobayo kasajja gwe. Gw'olowooza by'otambula ofuuwa emmindi buli ssaawa. Olowooza giba mikisa. Owunyeeza ekisiraani buli wamu w'okijja w'okitte w'okiteeka owunya emizi. Kasajja gwe owunya emizi. Kyova olaba nze naku social distancing buli akuliraana yawunya emizi. Buli akuliraana yawunya emizi. Totereera owunyera buwunyezi. Owunyera bunyezi ne bw'otawaza otya totukula. Totukula. Eh? Oddangamu n'oyasama erinnya lyange omwo mwe wayempalira. Va ku bino eno bye wabbanga empale za Tamale Mirundi. Ky'ova olaba yali agenda kukuba entwe eyo agyase ng'otambulira mu linnya lye. Babizonto baakugoba lwa mize egyo. Lwa mize egyo. Weetereze kasajja ggwe. Eno warning. Eno warning nkikubuulira. Ebyo by'ogenda owunya akamwa buli wamu ng'ogenda owunya akamwa. Sooka oyige okusenya. Yiga okusenya.